tubaaniriza balabi baffe abalungi nate mu kitundu kyaffe kino ekizeeko. Kakati nno amawulire agakulembedde essaawa eno tugenze mu gebyobusuubuzi era nga tulina omugenyi waffe nga bulijjo buli lwa mukaaga tuleeta omugenyi okuvaako mu sekita oba mu kitundu ekyebyobusuubuzi. Sebo tusanyusa okulaba weeyanjulira abatulabo babuuzeeko tutegeere ne gy'ovudde. Omulungi omulabe wa Google TV sanyusa okubanga nange nnyanirizddwa okujja okubanga tubako ebintu ebyamakulu byetwogera eri eggwanga n'abantu okubanga beeyongera okutegeera ebimu ebyomugaso. Amanya n'eddoboozi nze Kuteesa Michael Isaac. Ekyobulokole sikirekayo okubanga ekyo ekinfudde ekyendi olwaleero ndi musajja mulokole yakkiriza Kristo era ge magezi gempeera buli muntu ali mu nsi eno ng'onoosobola okuba omuwanguzi obulokole ekitwale nga kya mugaso. Nkolera mu kitongole ekiyitibwa Zero Waste Uganda era nga oba Zero Waste Amazing Projects naye nga basinga bakimanyiyo nga Zero Waste Uganda era nga kitongole kino kyatandikibwawo kampani emu eya La Craft Uganda abatunda crafts ow'ebintu ebyenjawulo naye nga kati Zero Waste egy'okutandika lwa nsonga ntwazibwa ntulina kasasiro mungi ate nga tusobola omukolamu crafts ezitali zimu ezisobola okubanga munnayuganda akanyuwaamu. Ekitegeeza Zero Waste Uganda mutambulira mu mbeera ya kukozesa kasasiro mubeeko ebintu ebyenjawulo ebyomugaso byetukolamu. Okay. Kakati ekirowoozo ekyokudda mu bizinensi eyo mwakijja ku ki ekyokugamba nti ffe katugende mu kasasiro eri tuggyeyo ekintu tusobole okufunako ku nsimbi? Nasomako kataba bakayita Purpose Driven Life naye nga kagamba nti obulamu painful experience zetuyitamu zenkanakana n'obuweereza obuli ku bulamu bwaffe. Nafiirwako omu ku baana bange adopted naye omwana yafa kansa. Mu kufa kansa natandika okunoonyereza ku bintu ebimu ebireeta kansa bijja bitya ninesanga nti ekimu ku bikyasinza okukozinga kansa plastic bottles. Yes. Ne polythenes plastics ezisuuliddwa buli lwe zirizinga toxins mu mpewo empewo ebeera polluted n'amazzi gasobola okubeera polluted kati bwe kijja chemicals nezeegatta n'omubiri gw'omuntu ye kansa gwe tufuna. Yes, so nentandika okunoonyereza ku bintu ebyenjawulo byenyiza okuba nga tukola mu waste oyo era twatandika n'entebe gye twasooka okukola ng'eva mu plastic bottles nebanga weeri ne tutandika okujja nga formulating ebintu ebirala okuva mu bipapula mu ngoye enkadde era campaign zaffe ziyimiridde nnyo okubanga abantu toyokya kintu kyonna tosuulasuula kintu kyonna naddala plastic ewa ebintu ebitasobola kubisolvingira mu ttaka ate era nga tugamba nti neewo wennyini gezaako okulabika nti oteekateeka ebintu ebyo byolina birimu okubanga bimala gasaasaana buli wamu kuba buli ekiringa kasasiro kya mugaso ate kivaamu ebintu ebyamakulu. Okay. Kusoomoozebwa ki kwosanze kasookedde otandika project oba business eno? Okusoomoozebwa okusooka kujja kuba mu byansimbi nti ekintu kino kyetaaga ssente okipromoting okiteeka mu bantu. Lwaki nti abantu tebakitegeera buli muntu wogezaako omunyonyola kasasiro asobola ovamu ebyomugaso alaba nga ggwe atategeera by'oyogera. Si bantu bokka abali mu community naye ate kwoteeka ne ba government officials ate nti ba government officials nekyala kibalina nti kasasiro ono abakubo bamufunamu nnyo buli government lwefulumya budgeti ne batema nti omutima gwe gugenda mu town council y'egindi mu kibuga ky'egindi kasasiro ayolebwe kati abasinga bafunamu kati buli wogezaako kibanyonyola tekibayingira balabanga abagenda okubaako kyebakola kyebalemererwa okubanga bafuna so kusoomoza kunene nnyo tolina ssente muza kukipuusinga ate nomaliza nga bewandibadde ojjamu ssente kikuyambeko okulaba nga abantu bategeera omugaso nabo ate bateekawo enkokola so wali obuzibu obuli bwe butyo. Biki munnayuganda ali mu nsi ey'ebyobusuubuzi byeyandibadde ayiga ku mulimu nga guno gw'olimu? Ebyokuyiga bingi kuba ekisooka omulimu guno ffe bwe tukolamu ebintu bingi nnyo kuba lampshades tukolamu entebe tukolamu earrings necklaces tukolamu waliwo ze tuyita bookshelves waliwo cloth organizers naye nga byonna biva mu kasasiro. Kati munnayuganda kyeyandibadde amanya nti buli kintu kye tuba tutunuulira olwaleero kirina omugaso gwakyo
alina ddala kati abali mu bizinesi bakyasinza okwonoona ekibuga nga bakiddugaza n'okola ebintu no kati balina okuyiga kyekino nti baleme kutunuulira bintu bino bye basuula ng'ebitalina mugaso naye babitunuulire nga bya mugaso ate baveeyo n'okuyamba abo abagolokosa okubaako kye babikolamu. Ekibuuzo kyaffe ekyandisembyeyo mu myaka nga 5 ejijja singa Uganda nga bw'ogiraba essaawa eno ne kasasiro nga bw'atambula n'abamukendeezaako nga bwe bali ogiraba wa mu myaka nga 5? Singa batuwa chance kuba sijja kwogera bwe batunuulidde kuba nze natuuka ekiseera ne ngamba nti ekibuga Kampala bwe kinaba kinaalonga okijjamu kasasiro yenna twetaaga okusooka okifuluma kibeere nga tekikyalimu kimale okulongoosebwa tuzimbeyo ekibuga ekirala ekyokubiri ekyo kyo nsigala nkyakyogera era nze nkimanyi nti niwe banakola pulaani ezifaanagana zitya bw'otunulira Kampala nga bwali tasobola kulongoka okuleka nga tusoose ne tumuvaamuko naye bwe tunaaba nga tukozesezza enkola zino ez'okuleeta kasasiro n'avaamu Uganda erina wegenda ogenda era nga nze bwe mba ntunuulira olwaleero nti singa naffe baba batuwagidde nga bavuddeyo ne bawagira abantu ngaffe abavuddeyo okuba nga tuyamba okukendeza ku bungi bwa kasasiro ojja kwesanga nti Uganda ejja kuba limu ku mawanga mu bbanga ly'emyaka 5 ku 10 limu ku mawanga agalimu amakolero agakola ebintu ebiringa ebitategeereka bwe bifubutuka naye nga ate bya mugaso nnyo kuba ekisooka kasasiro avaamu amasannyalaze ng'ogyeko agaba biogas naye tulina n'amasannyalaze amalala agava mu heat singa tumuteeka mu kifo ekituufu ekizimbiddwa obulungi ne kiba nga ayokebwa mu ngeri entuufu empewo n'esengejebwa kati eyo temperature evaamu esobola okucreatinga amasannyalaze amangi agamala eggwanga lino lyonna kati singa tuba tuprovide project zino support Uganda ejja kuba nga erimu ku mawanga ageesimisa pulaani gye balina okuba Kampala egenda kufaana ekibuga kya Tokyo ejja kusobola okutuukirira naye bwe kinaabanga bino tetubikutteeko waliwo ebitagenda kusobola kulabikako mu ggwanga lya tusiibula abantu nja kusoboka okwebaza mwenna abaddeko nga mulaba katundu kano k'ebyobusuubuzi n'okutegeera ebyama ebiri mu kasasiro oba obukulu obuli mu kasasiro nga tetulina kumusuula nja kwagala okubanga namusa ku mukyala wange Isaroth Agape Kuteesa abaddeko bulungi nnyo era ngawuliriza ne group zonna ze tuli mu kutraininga eziri mu kukola ebintu bino nga group emu eri Kabubbu oyitira Gayaza Manyango awo bali mu ndeeyo bakola ebintu bino by'amaanyi nnyo omukyala Mulindwa yali mu kukulembera group eyo waliwo group eri Kamuli mu Eastern Uganda waliwo group endala ze tugenda tucreating okulaba nga tusomesa banna Uganda mwenna ababaddeko nga mulaba ekintu kino njagala kubebaza nyira mbagamba nti mweyongere mukozese kasasiro mutwanirize tujje mu bitundu byammwe naddala group z'abakyala makanisa tujje tubasomese ebikulu n'ebirungi bye musobola okujja mu kasasiro Abagogode TV musumba wantante ne tiimu yonna gy'okulembera nayo I'm so blessed, I'm honored tweyanziza nnyo kubanga tuweereddwa omukisa guno okwogera eby'eggwanga lya Uganda. Tweyanziza nnyo tweyanzege. Kakati nno bwe tubadde mu mawulire gaffe ag'ebyobusuubuzi nga tuyiga bingi nnyo ebikwata ku mulimo guno ogwa kasasiro katulabe katale k'ensimbi n'oluvannyuma tukomewo n'agavudde mu ggwanga lya America.